Wabula tata Angel simanyi na kumanya kati bituuse mpulira nnemereddwa wano. Otya? Mpulira nnemereddwa. Olaba biri ebyatuukawo luli eri wali onjigiriza emmotoka. Omukazi yankyomera nannyombesa nangaana okuŋŋamba nti tagenda kumpa musaala. Okumala emyezi ejja. Tagenda kuwa musaala? Ee. Ate nga lwaki takuwa mu ssente zo? Nanti mbu yansangondeze. Ssente ze yazikuwa olw'okuba nti nzimuwa ne mugamba azikuwe nekitegeeza nti zize. Kati leero tuli mu nnaku za mwezi mmeka? 2. Omwezi gwaggwako dda. Yagaanye okukuwa ssente zo? Ndaba teyeenyeenya. Yagambye emyezi emeka? Myezi 4 wali eri nga sikwata ku 100 yadde n'ekya. Oba mpulira sikisobola ntambule nzire ewaffe. Kati akasonga akatono ako akataliimu makulu okusanga nti nkuyigiriza emmotoka ke kaamuluma ennyo. Naye omukazi oyo alina empisa embi. Tata Angel mpulira wano wannemye. Omukazi oyo alina empisa embi nze nkubuulira. Oba onjiyizaayo amagezi gonna gonna nze simaayo oba tugenda kikola tutya. Tufaayo naye omukazi oyo alina empisa embi. Kale lwaki takuwa ssente zo? Nze kati nze nange ndaba ako akasonga katono nnyo tekaliimu. Kati okuyiga emmotoka kibi? Yakuwuliriza kimu kundera. Olaba bw'ayiga bw'alina obwo bujja. Obwo bujja ate emmotoka bagiyigiriza batya? Emmotoka bwe batyo bagiyigiriza. Alina obujja oyo omukazi. Kati nze nali sigiyigangako nanditegedde nti bagiyigiriza batya. Wandiyiriza oti? Takwagaliza. Takwagaliza. Bantu balina emitima emibi. Emitima mibi. Kati tugenda okukola kati gwe muleke. Oba takusasudde muleke. Nze ngenda kukutera ssente ku ssimu. Ngenda zikuwa. Okakasa. Bw'agaana nze ngenda kukuwa. Ngenda kukuwa ssente zo. Kati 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 ngenda zikuwa. Neyanza tata. Mwesonyiwe atakusasudde tizokka nze kankuwe. Neyanza. Mwesonyiwe. Mukazi oyo akwagaza ki? Lwaki akulinako empalana? Nze simanyi. Bino ebya ssente maama gwabyogeddeko mbadde sigenda muwa ssente nze nkubuulidde. Mama Angel, Mama Angel. Olaba akantu ako. Alina ebizibu byako kakola ki? Alina ebizibu byako. Kati omwana ayagala nze nali nanyi. Omwana n'amuwa ki? Alina omwana okumuwa omwezi gw'amata n'amamu alina okumusindikira kasukaali. Nze mbadde nsigenda muwa ssente ezo. Ne bw'okasonyiwa tekawulira ako akaana. Maama we tanywa sukaali, tebafunako kasabbuuni, alina omwana gwe yalekera omukadde. Ye lwaki tamanyi nnaku? Omuntu n'omugamba tawala. Kakati bannaye ebintu byonna bikusobera, alina okusindika obusente mu kyalo. Kati nze obwedde bibiri ebikubya n'omutima. Ye bannaye. Era gwamutaasizza. Era tugende twogere naye mugambe mugenda muwa omwezi gwe. Mbalaga akayamba. Namusoke. Owaye Namusoke. Obadde ki nga ogalamiriza oli mulwadde? Yeebaakiriza yeebaakiriza. Kiki ye? Simanya mulwadde. Mukwateko olabe. Siri mulwadde. Ye ng'otuuyanye. Olimu omusujja? Just ndowooza bbugumu. Bbugumu. Tosobola kugula madirisa go. Badde sinnabagagula. Ndowooza oli wano weebuuza lwaki sinnakuwa ssente zo. Ye nga lwaki weebuuza kuba olwedde okimanyi. Empisa mbi zizo. Era weebaze maama. Tawulira. Gwoba weebaza nze mbadde nasazeewo. Nze nva okwegayirira omwana akuwe ku ssente kubanga nkimanyi mu kyalo maama wajja kwetaaga sabbuuni sukaali twala tugende. Naye gwe olw'obusiru bwo buli kye nkugamba oba tokiteeka mu mutwe oba olowooza sikwagaza. Tamanyi nnaku ye. Kati obimugamba naye bimuyita ku nviiri ziti. Tabiwulira. Ayiga Namusoke. Namusoke essaawa oddemu engulu otandike okumanya nti kati ennaku yange najja kukolirira mwana wange. Nina okunoonya sukaali n'akasente ne nkaweereza maama. Owulira? Ali mu kwemulira ku basajja abatali babe. Va ku basajja abatali babo, va ku basajja abafu, va ku basajja. Nkugaana nno wange ojja genda weemonkolere kuwa omulala ajja okukutundulamu ago amaaso. Taakwokye. Basiba wano babawa butwa babatuga. Acid. Acid. Bajja okuyira asidi obusibole bali ngolinga ekiwewo ekiwo okyali mwana muto naye feesi akafeesi bajja kukakolako. Bajja okuyira asidi Namusoke. Gwe weemoole mpola. Nkyakugaana wange. Kati ojja kusangayo omulala nga wamma kawe ssente kati olunaddako gwe kola empisa embi nja kukutikka kwesooka. Olinya express. Mama Angel sente mbadde sikyazaagala. Wangi? Akoze entondo. Mama akoze entondo. Nga lwaki tozaagala? Oli mumulumirirwa nga walina omwana walina okuweereza. Leka n'akaana. Olina amagezi bagaana ssente. Mbulira lwaki toyagala ssente. Just sizaagala. Etwaliza muli nawe tuwe reason ennungi just sizaagala. Waliwo omuntu omusiru ayinza okugamba nti just temumpa ssente mukola emirimu. Okola bwerere. Agira ozinterekera. Nzitereke. Tewandigambe naye just sizaagala. Ngo bakuyita kutya abaganda abadde akoze entondo. Sagaliko. Sagaliko yandiba ne sagaliko. Kati kanzitereke n'omwezi ogujja nzikuwe oba nzitereka. Tereka. Mpaka ddi? Wanaazagalira nsuubira waligamba nti nzagala. Ate oba munnange mugagga mu mutima. Sente. Yamanyi. Era yamanyi. Nzira enjala ennuma njagala kukkirira wansi. Era munnange. Ye muno oterekamu ki muno male n'okweraba. Kirabirwamu kyewange kyo kyakola ki? Kati werabira mu kirabirwamu ekyayatika naawe maama. Kinaakusala. Engoye amanyi okuzitegeka obulungi. Jjajja. Ba ku kirabirwamu kinaakusala tugende naawe. Tugende kale nkujjulire emmere. Jangu ggwe. Baakyasayasa ddala wano wona wona waayatika. Ojja kudda wano weemoolere wano eno. Yani yagyasa. Lwaniraawo. Kyonna baakyasa kyonna kiri yegeyege. Mama Angel. Kiki? Kikijja kuyiika. Kireke kiyinza okukusala naawe kijja kuyiika kikusala. Jja tugende tulye emmere nze nfa. Naye yasigalamu mugyasize ddala tumanye nti nno temuli ndabirwamu. Mmwe beesiriwaliza omwo. Tata Angel. Tata Angel. Tata Angel. Tata Angel. Tata Angel. Faayo. Jangu. Bagenzi. Jangu. Banange. Naye lwaki omukkiriza? Lwaki omukkiriza okujja ku kabata? Kabadde kaweddemu Tata Angel. Woowe. Naye guma. Bagenze. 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 Kama Katonda. Ate okomye mu buliri. Nkooye nnyo. Tusooke tuddemu twebakemu. Twebakemu. Tata Angel, mama Angel ajja kukomawo. Aba tajja kukomawo. Akiridde twebike twebike. Twebike kijja kijja. Twebike. Kakati jjajja mukyala nange yampise. Bwampise nga ayina ensonga ze ezimunyiga ng'omuntu. Nsonga ki taata? Ensonga esooka ey'ono munno eyeebika mbu waliwo munno eyeebika. Why? Omuwala twali tugamanyi nti yafa yeebika bwebise nga gyali mulamu. Oyo omuwala musiru. Oyo omuwala musiru. Sirabanga bantu basiru ng'abo. Omuwala yeebika nti afudde. Nendowooza nti nno afudde bya ddala. Ndi mukonyolwa, ndi munnaku, ne ŋŋendayo ndaye munnange omulambo. Ŋŋende mukubeko eriiso evvannyuma, muziike. Maama, omuwala yali ayagala kulaba nze. Nga twayogererwa bigambo naye kennyini ne banjogerera ebigambo. Ne bankinaggukira. Kati olwo olumiddwa nnyo ne nga yii munnange omuntu bw'aba afudde era tulina okunyolwa. Kati bo banyiigira nze. Banyiigira nze. Nali nina okunyolwa nti oli yali mu Ezo ensonga nzibu za kutegeera kati kubanga omuntu asobola kutegeera nti wali ku mazima oba nedda ate nga nali ku mazima gennyini. Kati awo nze omugezi nsirika busirisi kuba olutalo sobola dduwangula. Sisobola. Kati nno munnange waliwo olusozi lwennyini lwennyini kubanga kakati bagenda okuziika Kutuuka eyo nti ate omuntu mulamu. Omwana yanfuula mulimba. Omubbi omuzibu yanfuula mulimba. Okimanyi nti ate naawe munnange olimba. Ate ntya? Tewakiŋŋambako wadde okunsonirako nti taata. Nkiwuliridde wano nga bakiŋŋamba ne Twagenda tupapa, nagenda mpapa. Nagenda mpapa nga ngenda kulaba mulambo, ngulabeko, then ebyokuzika tubitegeke oluvannyuma. Ogenda otuuka ewaka baŋŋambe awali maiti. Maama nnyabo, ng'omwana ali mu nnyumba mulamu tteke. Olutalo lwali wali. Wafe ekitiibwa. Maama enjo yatabuka katono atta omuntu. Nenswala, nentandika kwekaza bwekaza. Naye ate nkubuulire. Maama enjo tayinza butatabuka, yali mutuufu. Tayinza butatabuka naawe. Nze nalabika okuba omulimba. Nalinga omulimba. Nange kennyini omusajja omukulu nali ndowooza nti omuntu yafa, kumbe omuntu mulamu. Taata, topic tugireke ebirala tubyogere kuba sirina kye kikolera. Kakati nze ne mugamba nti jjajja w'abaana okwagala kukozesa omuntu by'otoyinza nakumanya. Yali love nange saabimanya ate nga simuwala sikyamuliko. Namuta. Kubanga omuzungu agamba love is blind, nkimugambye. Tebalaba. Bikozesa bulijjo abantu ebitategeerekeka, okwagala kukozesa omuntu ebitategeerekeka. Ng'omuntu alaba obulungi asobola okukola ekintu bwe kityo. She was blinded by love. Ekyo nze bwe nkimugambye. Kaakati eky'omukisa omulungi naye tawangadde eyo nnyo eyo ne tuvaayo. Kaakati bwe tuva eyo aleeta point namba 2. Point ki? Eyo nno nayo bbomu eri awo. Eriwa? Ey'okuyigiriza n'omuwala emmotoka. Kati ebyo nabyo abitambula. Munnamawulire. Maama nnyabo. Kaakati eyo bbomu naye eri awo nnamba. Luyinda lwe luli ku gundi. Omuwala wamulera ng'omuyigiriza emmotoka. Ekyo kituufu namulera. Kituufu. N'omuyigiriza emmotoka ya Maama Enjo. Kituufu ye mmotoka eyaliwo gye wakamugulira. Era gye namuyigiririzaamu era nga mmuleze sirina kye neegaana. Maama Enjo wamugulira emmotoka? Bulungi nnyo. Oyina eyiyo? Lwaki tewamuyigiriza mu yiyo? Eyange yafa yingine. Era mbadde sikyagivuga era nga tuvuga yiye. Awo nno wali obulemu. Era nze okuyigiriza omwana oyo emmotoka buzibu ki taata? Kaakati era wo ne munnyonnyodde bwe nti ne mugamba ensonga esooka kiba kya bulabe nnyo nnyo mu maka omuli abantu abasukka 5 6 ne mubeera nga mu nnyumba omuntu omu yekka oba babiri be bamanyi okukola ki? Okuvuga mmotoka. Babiwulira. Kati singa obulwadde tebasobola biwulira. Singa obulwadde bukwata ddereeva oba abadereeva ababiri nga ku bonna tekuliiko asobola kuvuga essaawa eyo naye ng'emmotoka weeri kiba kya bulabe. Okuyigiriza omwana emmotoka buzibu ki? Kiba kya bulabe. Ekyo kyo nakyo nekimuguza. Ne mugamba munnange nti ne mugamba nti eky'omwana omuyigiriza emmotoka si kibi, n'agamba si kibi. Naye mu budde obwo ssaawa 4 za kiro. Banange taata, nsiiba nkola misana. Katono nnyo. Obudde nfuna bwa kiro. Bwe nafunye omuyigirize. Era nange mugambye Namusoke okuva ku makya bayoza engoye, basiimuula ennyumba, basiimuula amadirisa, basiimuula buli kimu kyonna kyonna, tereza kino tereza kiri, fumba. Obusonga obutonotono abutwala ng'obusonga obukulu ennyo. Ate n'alemesa ekintu ekirungi ekigenda okuvaamu. Kakati awo nange ne mugamba nti aa jjajja w'abaana okuyiga mmotoka tekuliiko na ssaawa oba misana oba kiro. Bw'obanga omanyi misana lyokka ate bwe buziba ng'olwogipaakinga. Weebale nnyo. Ate emmotoka yandibadde nnungi nnyo ne bagiyigiriza kiro. Kubanga okuvuga ekiro kuzibu nnyo. Kati nze musobya. Kakati awo. Nze musobya kati nze mubi. Mu maka agange nze musobya. Obadde musobya ne tunafuuka musobya olw'ensonga. Kati nze kye ndabyewo mukulu munnange ono Oliranga Mukulu munnange omuntu afa stress n'agwa n'agwa eri n'afa. Tojja kufa stress. Olina ozikontrolinga. Kati mukulu munnange ono ekikulu kiri bwe kiti. Kiri tukiggyewo kiri ekyasoose ekyo kyo nakitegeera. Kati ekyokubiri kino ateesa. Oba munnyonnyodde ne mugamba munnange kya bulabe nnyo amaka okubeera nga bantu babiri bokka. Gwe nno wuuyo omanyi n'okutambula oluusi emirimu gya safaari. Maama Enjo kasita naye amanyi ovuga. Maama Enjo ndowooza nti bw'aba alwadde bw'aba talina Maama Enjo bw'aba nga kana alwadde. Akaana kasobola omuvuga bwe kaba kayize. Abaana balina okutwalibwa ku ssomero n'okubaggyayo. Kakati maama Enjo bw'aba alwadde ye ate ani anaamuvuga? Alabira wano, alabira wano, wano. Singa maama Enjo alwala ate ye ani anaamuvuga maama Enjo ng'alwadde nga ggwe toliwo kubanga naawe olina emirimu egikumalawo. Taata, taata ensonga ezo zireke. Ono bw'anaaba ayize emmotoka ajja giyiga. Naye mbadde njagala singa agiyiga bw'ati ku bigambo bye bamwogeredde teyandivuzeko muntu n'omu. Kakati nno William nga tonnagenda katono nnyo. Maama naye aguze ekirowoozo wabula kyaleese n'agamba nti omuwala omutwale mu driving school. Ani agenda ozisasula? Nze nsasula ezo ssente sizirina. Anti kakati kino nno ekyokulera omugogolo gw'okulera nange ne muddamu ne mugamba steering y'emmotoka eri egi. N'okulera bigambye. Walera omuwala ng'omuyigiriza emmotoka. Kakati ku ekyo ne mugamba bwe nti steering y'emmotoka erimu egi. Ate olwo luliko steering, luliko omuliro, luliko omuliro, luliko kulashi, luliko brake. Kati yandibiiza atya ebyo byonna nga tatudde mu maaso ga mmotoka? Nga nze driver amuyambako muyigiriza. Nange we mugambidde nange ne bwe mbeera nze nga nze njigiriza ggwe naawe naalikuleze. Bwe nzira ku ggwe nja kudda ku mutunzi wa Lugabiri.